nnyo naawe osaana okuteekamu ndiketa nga owooninga ekimala naye ng'ate ggwe tekikwetaagisa kubanga nga olekayo distance nnene nnyo era olina okulaga bw'oteekamu indiketa ng'ogenda katugambe obadde odduka nnyo oli asookeddwako wa sipiidi 10 ate n'oteekamu nga ggwe onaatera kutuuka oli kumpi ne w'olaga notawoninga kimala kireeta accident kubanga ojja kusiba ono akole ki akukoone kuba tewamuwonize ate n'ono munnaffe owa sipiidi ezisembayo okuba entono naye bw'ateekamu indiketa nga walaga ate distance akozesezza ebyoli owa sipiidi 10 gy'akozesezza oba gy'alina okukozesa ng'ate ye ali mu sipiidi nga 10 oba 2 kati ekyo nakyo kireeta accident ejyetya ono akugoberera abeera akusuubira nti yekusinza ku sipiidi z'olimu onootera okukola ki okuweta kati ate agenda okulaba kyekikubo ky'adde akusuubira okuweteramu oba ekifo nga okiyiseeko kati abeera agumiikirizaamu n'agamba nti kirabika ndowooza owali awaddako waakola ki waakyamira agenda okulaba nawe okoze eki oyiseewo kati buli lw'oyitawo kiba kitegeeza ono akulowooleza ebintu bya mirundi ebiri oba esatu ekisookerwako ayinza okulowooleza okuba nti ndiketa wagye erabiddemu ekyokubiri ayinza okulowooza nti kyokola tokitegeera ekyokusatu ayinza okulowooleza okuba omutamiivu kati ekitegeeza nti obusungu bujja kumulinnya agambe nti ono mutamiivu kamuyise kati awo wayagalira okuyisizaawo kumba ate w'otuukidde w'okola ki w'owetera firimu ndowooza ogirabyawo kati akabonero ako awo wetukakameza n'olwekyo awulidde oba awandiise tusuubira tojja kuddamu kukola nsobi toyisa muntu ate n'osibirawo ekyo kifu era kireeta akisidenti enginiya tugenda ku gia bokisi naye kansooke nzigyawo bulango wa mwami Kitunzi eggomba dakiika 2 tukomawo ampuliriza tugenda ku nsonga ya gia bokisi mu mmotoka.